Abawamba Kampala oba manyi gye bava bava Nakaseke. Ewa mu Luwero. Ewa fi Luwero. Kati nawe gye wavudde. Mukatundu kape, nzenga bwendaba, tukuletera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisingwa bannayuganda. Gavumenti ya Uganda ewadde abagoba ba taxi n'aba boda boda emyezi mukaaga nga baamusa ekibuga Kampala emirimu gyabwe bagikolera ebweru. Obuvunaanyizibwa obw'okusaabaza bannakampala bukolebwe bbaasi gavumenti z'egenda okuleeta ekireese bangi nga batolotooma ng'enkoko empanga enywedde amazzi amanaabemu ku kyalo kwekulidde. Mu nteekateeka eno gavumenti egamba nti taxi ntono nnyo ezigenda okukkirizibwa mu kibuga wakati ng'endala zijja kukolera wabbali mabbali g'ekibuga. Minisita omubeezi owa Kampala Kabuye Fatogabye agamba nti mu kiseera kino aba boda boda ne taxi bandibadde beeteekateeka okwabulira ekibuga ate akutemyako yagala wambazza kubagulizaako waakigwo. Ono bino n'ebirala abyogedde ayanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa omusasi waffe Charles Mugerwa Kiggundu mu katundu kaffe kano aka nze nga bwe ndaba. Wangi mwabulira Parliament gye buvuddeko nti mwagala kujja boda boda mu kibuga muzitwalawo lina kukolera mu Twitter suburb Kawempe ne bava mu Central Business City olwo bannakampala laba natambulira kushi basi zo zijja di basi zijja kutuka mchiwemwe miezi mukaga chovula kati naba boda tebeera likira bachaliwo mwagala basigale nga bakola yes ai abaana bangi botubagira kukola munnango uno bazawo yagala bagende babbe ate babakube babatte babasibe muneta basi yes omenimo je babadde bakola basi je zigendo kukola central business bana baba chaine emirimu egyokukola mingi nyo tewali atalina mulimu yeno obadde okimanyi nti abantu ababoda benye ni abakulembeze bagula demigabo mu basi ababoda boda no abata mu basi ziliwa ezo zonyini ze tuta baji gula diat oyinza okubayogera ku kusanyusa abantu mida nkubulira amazima bagula demigabo bayogera na openire wo mukuru kituli ba boda ewo president mu maso ge nti baguze migabo enseba deba manyinga abavu muganda wange nedda bali mabikansamu bino byonna mubikola naye abakulembeze ba Kampala bagamba temubabuulira mubiteeseze eyo mweka bakulembeze nga Lord Mayor bakansala ba meya wa magombolola mbakyafumba anti bana Uganda tupapira nnyo ebitannajja munababuulira biyidde luli babalaba mu state house n'ababbaasi nali mu meeting ku ministry ya works nga nange bampise nasangayo abazi boda boda ebibiina bitaano nensangayo ebibiina bya taxi bisatu nensangayo n'ababbaasi kati abaani yabaleeta nga bali mu kuteesa ku kyakuva mu kibuga nga bateesa mu kulungamya ntambula ekibuga kyetuyita ekibuga ati wana awali ka central kano ka central business kano akataweza square ya kilomita 5 tukaveemu bagende wabbali bagendeke akula balabe mu kibuga akula ekyeggana central business yabwe temusala na boda n'ebipande webiri no go zone for borders anti na wano twatandise okubirawo anti katituba somesa honorable wangi katate taxi paka ze muzimba zaaki eziruwa waliwo paka enkadde ne paka empya ate anti owulidde taxi paka ate ya basi paka ne anti kakati taxi bwoba ogenda zigobamu ezo paka ogenda kuteeka muki si kugoba kukendeeza munaaba mwezi sigalamu sawa eno wenjogerera taxi eziri mu Kampala zigenda ku mitwalo mukaaga kakati bwo streamline ano ogamba nti kati taxi ezibadde ziva Masaka eziwera kumpi nga bitaano mwetemusuka natete taxi eziva ku Bombo Road ewaffe Luwero ne zijja eziwera taxi nga bisatu mwe mukifo ky'okujja Maiba mukome bwayi twagala ku kibuga eky'omulembe ono bukyofa wangi munaamalako na bino bangi nnyo baabitandika ne bigaana bimwadi na mbigiri ati chiliwe chiti abawamba Kampala oba manyi gye bava bava Nakaseke ewa mu Luwero ewa fi Luwero kati nawe gye wavudde kakati n'otulaba awe tulaga nti tukomyewo okukola revolution ey'okubiri okuwamba Kampala tudde mu tugitegeka emyaka egidda kasatu nkola y'ekiyeekera ye Luwero ati obitegeera kati kwakati olutalo lwe tulimu biriba kitaffe bye baleeta byaggwa kati tuli mu ntalo za byanfuna wongo kutereeza ideology bebamwe president beyayogerako abaana babayeekera abaana b'essuubi bakitaffe bakikoze emyaka asatu mweneka mwetaano gyokka kati naffe batuwe obudde buno tutegeke emyaka emirala asatu mwetaano mwagala kikwatamu kikwata mu kutereeza byaba kitaffe bye baatandika.